Wade tuliawo nga muri ya mauri ya nti China ya tutu Kisawe Kye chino bali wachitu wala da. Nenga batia puti kuogira nti China ya tuwali Kisawe chino. Nenga China tetu wala nga Kisawe chino choka. Kunda gano Museveni ya saini nga nabagama ati abantu bantu wasuma nga mdoza mdoza nsaga. Chabuli jogo mateka nti guanga wibali gendoko ule nsimbi baita muka chiko akebi mfuna mpari ya menti nebateka yoku saba kwa abwe pari ya menti neku kiliza nekuli yoka kustekiwa mbitongo libienja ulibiesi yuna nebali yoka basabo msimbi. Yosef tabasuka mtanu waka rechezi ze, mzei zede insanga bisibe nsi ya leta ya situka ne muganda wesamu kutesa wepone mchana ujene tikeba bazibombi nebagina mbuguangi ya China. Nebasa ini nga endagano ezitunda ebya maguzi nebio mgagabi ya Uganda abantu basatu. Nga tebate geza kupali ya menti, bode basa ini nge dagano. Mchisingo kusisa ilechi kuwa sendako. Omwami ono, nsanga bisibe, nsi ya leta, atama nyidua konsibu koye. Uzei zende, yosa utabasono tanu waka lechezi. Endagano zia sa ini nga, ezimu zari muluzunga bazivunu. Denenda lezita vunu wa muluzunga ziri muli China. Atenga ziri mbogambo kutono nyo. Bagenda okumala okwe kanya endagano zinu zivasa ini nga. Nga nebi ntuwa ino kuwa yo, biiti vunyo kusele zibaba ura. Uloku wanti sente bolu wazifuna, mbazukula mwe biyawe. Endagano ekoma obalu mabagenda okwe tegeleze endagano jivunula. Nga baina binji nyo ebi okuwa yo. Mchisoka mwari mchisawo chentebe, chochi genda mkirizo wa mugane. Mukuru Makerere University na yoku egenda ogenda mkirize mugane. Nakawa na yoku eginzo ogenda kusuzila kubana basaja ibagara. Chambogo University na yoku eginzo ogenda ko. Jinja Damu Power Station na yegenda gendida ko. Kaluma Power Station na yegenda gendida ko. Lake Victoria eno bali baji wayo da. Era na jene bagama Lake Victoria okulemba na wanda Uganda bade bavuba bavu na abantu nga lebya ne nyaje bavuba bina address bibiraga mu kitegere nti ennyanja yali yagenda da. Ngabo baji wayo da mu bintu ebi bino okuba. Mu bintu ebirala bigenda ogenda kamba jukize mu bintu ebirala ogenda ogenda bibino wano wa manga. Ngaba galo kuza sendeza wa Lake Victoria njibagambi, Entebbe Airport njibagambi, Kaluma Falls njibagambi, Kaluma Damu njibagambi. Eki singo kusisano, abami bana abachaina, bajingu wongu, changu wongu, wagara border posts B. Ezi singo kuingiza sente mu Uganda. Border posts kuno kuliko Busia, kuliko ne Maraba na yoku eri border. Baza galo zi controlling ya, okumanti umusolo kuno kuingizi wa mguanga, ngaguva kuborder zebili, bagalo gu controlling ya. Mchulide bulungi. Nebitundu evira ebagala. Bagala etaka ye kayunga. Nenga possible bagala bale. Bagala ne karamoja. Okubanti okumalayo ensimbi zaabwe. Mundagane za soka. Basa inenge miyake. Taneba agende okwetegereza nge miyaka jiri chukumi nisavu mkaga. Emiyaka chukumi nkaga. Mwe tano. Jibaina okubanti wali kavalinga sente zaabwe. Yensonga lwachi ebintu bino Museveni byamutabuseeko katasobola bitegere sawa zino olw'ensonga nti ye kubya mizimu kati mwabagala ku provinga information ejemba wati nekiri ekkalamojja kifumba mituko njagala balaga ebintu bino olwaleero bukyanga lubanga lwa mini kalamojja ebyaddala yalumbi wala bakalamojja bali mukufa tebabalya sente nti wali omukalamojja ali mirembe one baba twali amaje tanka enyonyi babajjako mundu kyokkanga bukyanga Uganda ebeera abakalamojja badenga babeera ne mundu zaabwe ne balunda ente zaabwe. Ennaku zino basa bakalamojja abayitirivu nga bayita ndi bayeekera abadde bategeka obuyeekera mu kalamojja. Okubalaga nti bano bagenze ku rutinga kalamojja gye nti bamuwa minisitule ya kalamojja ogenda okunoonya ebirombe bya zaabu n'amayinja ag'omuwendo gwe tuyita mabo gali mu bitundu ki omulimu n'agukola n'amala ne bateekayo ba investor okubba amayinja gano okubba ebintu by'abantu. We twogedde abakalamojja ente zaabwe Museveni n'ababbibi babalala bazibbi bazimazeeyo nga ne video gye nasembyeyo okufuna information eraga bweti bano abasajja okumanya si babbi balwadde. Enteza bakala moja zonaba zimazeo zizo bazigo majiga UPDF gatwala enteza abasajja bakala moja zizo e UPDF atenga balalo benyini bali mu UPDF mumutunda mulabe mwela bente za wasabia gali mkuziba yoyo gumuita nsi ya leta nsanga visiwe bulichimuachi tuwara kati ya li karamoja mwugande takalimu limeo kutuwara kati ya geze karamoja nteza wasabia zizi zona yu pdf yezi tuwara zizi zizo yu sfc ya tuwara nteza wa karamoja gago majeto za mugaraba.
Obanya mulege batwale nteza bakalamoja bali mukubba gwanga dima la ukati bageze kalamoja gisanya uzize nteza basaje bazimazeo gaga maji mugalabi wuyo ezente ziliya ukati kalamoja waliyo chituita mabo ama inja gebei iranga tasubula gacha amako nago gaga no baga simba baga tuwala baga teka mkonte ina ni gata ambule nsiyo nari wagina baga tuunda choka government inache imani gago uyo mabo alikara moja